wange kiringa kimanyi ka mutogero lya wala lya marua we naba kutambula mu ngenda kufana mwe ngenda kubalangira ekyalo kyonna Kale kyembadde nkugamba.
Nekali watu bileke. Bana. Ubadiki. Mama angalita. Nine mbeira jendaba. Ate kwengu subulo jijawo. Mbeira. Abana baba bamusoke. Teba soma. Ate nga bambi bandi etazo genda kusomero ne basoma. Kale ne wona abawelira no basomeseza masomero aga wansi. Nenga basomie. Ekintu ekyo nakirowoozaako naye ne sikitwala nga nsonga. Kati baba lwaki tewakitwala maaso. Mutuufu bakirekawo nakirowooleza. Omanyi tomanya nti ali mu bwetaavu. Kitoofu. Kati nga bw'ongambye nti mbayambe. Njagendayo njogere naye tukiriziganye abaana bakole ki? Basome. Bagende basome. Ekyo sikinako buzibu bwonna. Neyanziza nnyo baba. Ekyo sikinako. Bambi baba kigezeeko. Baba omanyi wekiruma. Ngolaba banno bagenda kusomero. Wengo tudde. Oluusi nga gw'ogenda ngate gwe bagobye okomawo. Tekiba kibi, lwaki kituweebuula. Naye nga bw'ogeyogedde bw'otyo, njagezaako nabo banakkiriza. Neyanziza nnyo baba. Kale Aba muno. Nili mwaliwa. Muita itamu bwangu, nga nyuba tena goloba. Gwe kitawaliwa. Mwagala mu bwangu kubanga singa njube gwa. Munonye, gwe suka, leta amazi yangu watawali budde. Muita mu bwangu. Aliwa. Eh, gete watu sedda. Ewe wawo leto itemu bwangu njuba yiye goloba. Eh, tutandike. Aliwa mwana gwonga. Gwonga. Gwe itawo. Je suis un peu plus de temps.
Je ne sais pas si tu as gagné un coup de chimpanzé. Je ne sais pas si tu as gagné un coup de chimpanzé. Je ne sais pas si tu as gagné un Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je suis venu à la maison.
Islam nangi njaga lonsanyi wesize kubya simanya nabufunye buvuno mukasorimba nyo nawe usanywa bambi njaga kye kutusiza ah baby ikati miezi mukaga njaga na jene nyo kubali wa jingana okulichita meza na cheso nywa kururu mukasala wanuma sorry nina nae kutuwa madua ya Priscilla mukasala Chichi choo ya gari. Tukuwa eroso mwere mbulu unja damu kwa yonona yonona. Kataka kalenzi niziko ya gara kagenda kuyamba. Chela kagenda kukolelaji. Tumawele ya musome. Mwere baamu gaso. Nga damu kwa yonona yonona balenzi. Mama nsonyi. Sima nina webuoli. Aa mama nze. Si wendi. Nize maa naka tude na mugamba. Nemuka naka tude wobulenzi wogendo ya gara ya gara. Teri chevugenda kuyamba, teri chevuli, nye naka tude tauli. Mutamwe gomba wala abalunji abevuga. Mutamwe gomba abachala abalunji nga basoma. Mama. Nimi mwenejima nga chitambula bulunji. Nwa chitamugu minkiriza. Ma, nzo mtu ya soma mwagala. Era nsanyu saa. Era chovula, nze chenko la nchimanyu. Nye naka tude na mtu uzane mugamba naka tude. Chito kole chintu ya chituwa masu. Yes, yu mbulenzi wako. Nuka chitawa cheka adeka mkoze. Onyeziza. Naka tude onyeziza nyo. Mama nsoni wasigenda kulamba. Okoze chemba de sikusubira mwana. Kulijyo kulaba anonga ndaba nga inempisa kumbe wayononeka yononeka. Oyonone emikisa jo oliawo bukufunyisa rubuto bukuleka wate bulabe balaba lala. Gwengo wedde chokango ofirwa okusoma. Naka tudonyiziza nyo okoze chemba de sikusubira mama nsoni. Baba. Wanji. Ngo tudeko wano. Anti wange munnange. Anti. Njeba lemirimu kale. Nawe jeba kale. Uli otya. Bwintyo. Mugamba mutya. Njeba le jikolebwa. Ah nsonyi wo kujja kamungezi kano. Baba de wange. Limpulira nimfula mawuli. Kyabana tebasoma. Kwagala okujja manye. Lwaki tebasoma. Ngamba tebate basoma ba school fees kati bakoze somero. Sidira sume. Mbade nzize, uzibanga sente ze zakubuze zikola ki? Ezibasasulira. Nze nsobola okubasasulira nibasoma. Mutufu nze cyakute konyone ngamba kanzije ndabe kiki kiganye kwasaganya abana bade okusomero. Nda tikankubuye. Koyo okumanyira. Koyo okumanyira. Koyo okumpisamu amaso. Kati obawerera babo. Kotoyina babo owerera. Gendo werera babo. Abango bawe dobagazaji. Sirutalo. Obise masikini, obise munaku. Bana bange baba mulekwa bagenda balomba bulombi. Werera ababu, muzabango bagazaji. Baba sirutalo. Anyali mulutalo. Gwerera ababu basome, bafuke ba president, bafuke ba minister bange baleke. Abana abange bebabu. Ababu bebange. Nedda se bababu babona abange bange. Ekyo njagalo kitegere bulungi. Tambulo mvire. Baba. Tukirekera tambulo mvire. Mvira. Kubanga. Omuntu ayinali nganga zino brokers ebikonwa. Ha? Atambula angazi lukawe kukongola mabe. Omanyira manyira. Emisambu abajiba jisazeo. Ntumu mwadde wona asigarawa ni nakusatu mumbuga choinokola. Jeje. Katijaje nakusatu nganzi jangabu nakunemula bako nenda wabuatu use. Chari wade chisoboka na ye. Emisambu abajiba nga jisazeo. Oinokumali nakusatu ngatumula bako. Jaja, nga mkuleke dewano, nga mkuleke dewa jaja na kusatu zona jaja. Ie, abale mikono jami sambo wano, nga jijimu waniri de, nga jimu kwa lako, nga jimu janjaba. Unagendo kudulu vanyumari na kusatu, uja kusanga ya terededa. Msambo jige na kuwa jimu labirida. Jata andi senata. Musoki. Tengo uja vya mkuka amba. Musoke, tonko ya. Kuleza kubuli chingu. Siku koya. Niyo usaje mitu biya ngambi. Bili mibu kwa kulizo bunji. Mbukwa kulizo chuli mwana mtu. Musoke unitunuli. Ulinga tali musajja. Oma nyo musaje mandu okuja nizingama mbuzaga lechi bomba chensiri. Kasulira.
Just a chumba chinsi. Ejuna chukulumi omutwe. Ekibuba kisi ensiri gyo tusobola kukwata bwoti musoke kati ate ogikwata ogibaaga ogigyemu ekibumba kyensiri musoke ebyo gwata bisobola naye nze mbisobola ensiri ze nakasombera omusajja tozimanyi muwendo nganzijamu ebibumba ebyo nze ndi muzibu nnyemu ebyo ebintu mbiruddemu ebbanga ddemu omanyamasabo ge ntambuddemu tewali sabo lye simanyi tewali musawo muganda gwe simanyi babintuma ebyuma by'empisi ebyenkoko ebyaki ebyakamyu ebyebisanyi bina mbireeta okitegere nesa tenga wezi kwata emitwalo nsanvu obuli ase ozimpe kwetere kyoyagala ekyumba kyensi emitwalo nsanvu emitwalo nsanvu tusinga tulina se ate naŋŋamba mbu nfunina magoye ow'emyaka ensanvu negatte naye kati nze namagoye namugyawa hey muzibu ki namugyawa namagoye namugyawa bali kasese aba buli kika myaka nsanvu ataano kikumi bana gye bali gw'oŋŋamba bugambi njagala namagoye bwati kati nze kankubuyese mujo nze bukyanga nkula kutuka no siranga kuna magwe wadi we myaka ana kati ate myaka ana nyongere ka satu ate abere wansanvu gwe bindekeza nze bati mabandi magwe bato myaka 15 na 2 bwe basuka unze simenje balaga kati chike ndokubonya manya chide chintu echo mpaka nze nkubulira mazima eh bire mtu bya kugamba mbimanyi se musoke oyine bizibo bingi omukaza akuno bako ole mubizibo emene mujigani gwe mwavulu nkupe kuchalo kati no nyoku bo burungi nkuteka mu line ata we bulankanya kati ze kukolera echi katika nkubuli echi kati nzija ko bufere nzija ko bubi nze nkwate mtwaro nsambu kuwe mbogena kuleta sima chibumba cha chansiri oli buloka wababi omusajja kinyini ya ngambi nti mulesi muwe mtwaro atano kakati ate kubonga mtwaro nsambu abi dogena ga research go yongera na tamza obigere e kasese batwa ile mtwaro abi tina ali nya taxi mu Uganda waliwo lugendo batwa ile mtwaro abi nabono oli kuchi ngo tambulia mu Uganda bwantu ya kasese nakuli nya boda okwingira mu kyalo Nekala mane nakunyanga nonje chitu chechimwe echo. Akati nzinzi jako bubi. Kati musoke to mvuruko to mpita mubi. Oli mubi. Oli mubi. Bemanga ndi mufere banga ndi mubi. Katubireke. Katubireke. Byekole. Eh njabi. Akasibu gali kubi. Ezange zikulemye. Ha. Nayo why. Enako zine mirimo ngaji SCB. Abulwadde bafenga te bacha jabulu nyi mubuga. Tukoze tutya. Nange bansobye SCB. Nayo manyi mbadde ngamba oba tufuneyo kamyo n'omunyango tubikunye omanyeri y'abakazi abagayavu ne boze ngwe ne baziika kuwaya ne bagenda mu nnimiro abamu bazisuzaayo ngende nga mansira ku ngoye z'abantu ku kyalo kuno bintu bijja basiiwa bajja kujja balowooza nti kirwadde ky'abalumbi ogakyotegeeza nti bonna bebanabanga balwadde ndwadde y'emu ku kitundu nga babuyana baina kudukira no mumbuga anti bajja kumanya nti ekibadde kibazinze ate fetu sobolo bajjanja ala ukitegeza tuba tukola eh kyovala batujja kola nyo nawe mulimu ati tegero karchea ninembiranye wange eyo ewaka ewaka ne mukibanja cyange chichi twaye atakimanya twaza ali bwabana mukaga John Dani nabalala mbamanyi kati bali bo bali bulungi Naye kati nze ndi obubi. Bansiranyiza, bandoga bansindikira amayimba ga buli kika. Tebalina kye baagala nkwate mu ngalo zange nti kigenda kunnyamba kufuna mu kye nfunamu. Baganda bo? Baganda bange. Mm-hmm. Kakati, jo nasanze mukyala John mu lusuku lwange. Nga saze endagala ezi bbiri mu lusuku. Ate nga si ekyo, bulijjo endagala zange bazisala ne bazifumbisa emmere. Nekati namusangira ddala ngalabika endagala zatwala za mikolo. Bintu byange byonna baagala kunsiranya. Nze kwekubira mulanga wano. Naye bwonna batusazeeyo okugamba nti ojjo nnyambe. Gwe nziremu okusanga mu lusuku lwange ngenda mmute maatama bufiififi bwe nti obusanga mu nnimiro yange. Nze nkooye. Musoke. Wanje. Ensonga nziwulidde. Naye siyinza kusala gwa kawala. Nga sinawulira kwa kalenzi. Hichi ayo kugwetagisako kwa kalenzi. Neetaaga okuwulira ebiva mu banno. Kyakubiri, ffe abeere tusinga ofiisi ya gavumenti. Tewali tuteeka likkiririza mu mayembe. Kakati kiya, bwe bali gakusindikira olimanya nti gye gali. Etteeka lirikkiriza. Nandibadde mbayita ne mujja wano ne tubituulamu. Ndabye nga kyetaagisaamu okwo ku bwangu. N'olwekyo sijja bayita. Nze nja okusituka. Ngenda kujjayo olw'eggulo. Nzi kulinze nzija bakiba kubulira lwaki banzi balwaki banduga amayembe gaabwe byonna nzija ka
kale. Singa, Mariko, that's a